mumanya tino njagala omanya amagenda go kyamagenda gaffe ge magenda go hamu n'olunaku lw'olifahamu tukunaaza paka okubanga tolina nakantu kogendamu twongera ne tuyiwa amazzi mu kamande gafuluma eno mu lubuto okulaba byofulumya nga tolina nakamu kogendamu hamu duniya togenda gitwala hamu gwe musajja gwe togenda kukungula duniya mukyala Nabbanja lekeraawo obubbi oswazizza eggwanga lye nazaalamu abaana nazaala Banyolo Nabbanja osusse Nabbanja watwala amabaati bagenda oganoonyereza nga wagamba maama simanya na mwana wo Nabbanja sente z'abakyala twabadde eri mu kusiibulwa owajati Namyalo okiwulira n'otwala ne batugamba sente z'abakyala obumbi bubiri n'otwala sente za covid bannange Nabbanja nze nakaaba amaziga kubanga we nawulira nti baziwadde Nabbanja ate nga abantu Abanyolo okuva edda nedda bayimirizangawo eggwanga Nabbanja oswazizza eggwanga lyo Nabbanja va mu bintu byaffe muzeeyi batakulaba nti mukazi gw'oli munnanfuusi tokolera muzeeyi Nabbanja okolera lubuto lwo nabaŋŋanda lwo Nabbanja va mu bintu. Ono agambye nti tuli mu kisiibo naye Hajjati ye tayagadde kumanya nti ali mu kisiibo obulumi alina bungi ku mutima so n'asalawo byonna byogere bagamba nti oba olumizibwa kirungi n'oyatula abyatudde byonna ebimuluma gambye nti okusirika nedda nze sijja kugenda n'ebyo naye nga byonna bigenda mu maaso nze bwendi munnange okubanga nga kutuusaako era nga tutambulira ddala bulungi mwana muwala Fiye Mutoni fena tumanyi ono ye baby mama wa MC Katsi era nga ebbanga munnange lyekulungudde Fiye ng'ali mu rehab naye amawulire getufuna nti agenze atereera Fiye bambi buli bwagenda ng'atereera ate wabaawo ebibaawo ne yeesanga ate nga ddala ddiridde ddala ngazzeeyo mu rehab naye ku mulundi guno ate bambi yagenda okugenda ate ng'embeera mwali nga sinungi tumusabire asobole okuba nga atereera bulungi. Fiye alina eddoboozi eddungi era yaweba yatandise okuyimba yeba ku bakyala abayimba kale n'onyumirwa naye kyonna ekyatuukawo kyakosa nnyo obulamu bwe ekyamuleetera okuba nga agenda ku biragalalagala ebimuviiriddeko okuba nga ssaawa yonna buli bwagezaako okuba nga ataaleka ne wabaawo buli bwafunamu setbacks n'adda ku biragalalagala so awo we tuli naye nga mpola tujja kuba nga tugakutuusa kate amawulire agava ku muliraano e Kenya omuyimbi waffe wa gospel Bahati abazze nga mufollowinga story eyo waliwo omukyala yavaayo n'aclaiminga nti ye maama we nono Bahati yasooka n'agaana ebintu ebyo abantu ne bamulemerako nti omukyala omuwe chance jjukira Bahati yakulira mu orphanage era yagamba nti maama we yafa nga muto nnyo era ekyo kyabadde asimbyeko essira naye omukyala ono we yajja abantu ne bagamba nedda omukyala omuwe chance Bahati n'amwaniriza era last week but one ne bagenda for DNA so kyaddaaki nnaku olwaleero results zifulumye naye bambi nga maama si yazaala Bahati. Kaakati amawulire ge tuyinawo ssaawa zino results za DNA ez'omuyimbi waffe Bahati e Kenya zifulumye ng'omukyala oyo si yennyina bibadde biwoobe nakwaziirana omukyala si yennyina omukazi kataafe because twaliwo ne batuwa ennaku 14 tubadde tujja tubala kati leero finally results zifulumye nga si ye maama wa Bahati mukazi ng'alabye abadde agudde mu bintu results zifulumye si ya muzaala ne basala omugambo ne bagamba nti nedda results ezo bazikuttemu era kati niweebuuza kati Bahati lwaki aba asasula nti results bazikyuse nga lwaki aba tayagala maama we naye nga kyo ekivuddeyo mutuufu kyekyo nga omukyala si ye maama wa Bahati. Ebintu ebyo twabirinaku eno mu ggwanga Uganda oba mujjukira sometimes back nti waliwo omukyala naye yavaayo n'aclaiminga nti ye maama wa Irene Namatovu era omukyala oyo yavaayo n'abaana be ne baclaiminga nti ye maama Irene Namatovu nga bagamba nti bo
babazaala abaana abalenzi be baliwo bali babazaala n'omuwala omwo naye omuwala oyo yabula era nga bagamba nti birth certificate y'oyo omwana eyabula nga bagina amanya nga gegamu amanya gaali gegamu era nga bagamba nti ne date of birth dikwatagana. Sitole zaali awo nyingi oba mujjukira esitole eyo waliwo omukyala eyavayo n'aclaiminga naye ng'ono naye agamba nti nedda nze maama wange yafa nga ndi muto era neemuziika yadde nali muto naye nali mbitegeera naye ng'ono maama naye yavayo n'abaana be nga baclaiminga era mpaka abantu ne bamugamba nti kkiriza mugende for DNA era bwe bagenda ku DNA naye nga ye agamba nti nzikiriza okgenda ku DNA lwakuba njagala omukyala ono n'abaana be bakole ki baveemu kiri ekyokulowooza nti ndi sisita waabwe naye mbeeganye. Bali nabo nga bagamba nti nedda ffe tetunoonya ssente tetwandibadde mugamba nti oba lwakuba omuyimbi alina ssente kyekyo kivaako nga tumwesibako nti nedda ffe naffe twakolamu naye twagala waba sisita waffe bannange tube nga tukola ki naye bamalira ne bagenda ku DNA era ne basanga nga oli si ye maama we. So nono webityo but webyabadde nga tweyongerayo era nga tugenda mu maaso ensonga za pressure zikutte wansi ne waggulu bwe twogerera okusinziira ku mawulire agaliyo twategeddeko nti mbalina Lufeenya era mawulire sofa ge naakafuna nti mbu temujja mulabako mu courts of law naye okusinziira ku maama wa pressure agamba nti pressure aina ekikyamu ku bwongo era nga luli bamujjukira bamafollowinga court proceedings ez'omulundi guli bwe bamukwatira era basanga nga pressure baali bamutwalako okwo ne butabika. So okusinziira ku maama we ne documents zasindise nti pressure indeed aina ekikyamu ku bwongo era obudde butuuka kiri sizono obudde bwe butuuka nga buno era akola ki atabukira ddala. Katweyongere tufune ebisingakawo ebipya bizuuse ku mwana muwala pressure. Olunaku lwejjo nakubidde mama we essimu. Mama we n'aŋŋamba omwana we ayina obuzibu ku bwongo era amazima gali nti yansindikira empapula ez'amalwaliro eziraga nti omulenzi ayina endwadde gye bayita delusion nga kitegeeza ayina akatuli ku bwongo. N'engatta dots omusirikale ze yaŋŋambye nti omuvubuka ono alabika nga atategeera bulungi era kutwalibwa ebutandika mu rehab bamwekenneenya obwongo bwe balabe anaatereera ajja tereera oba alitereera. Naye omusirikale ekyo kyesizo simba kessira kyabadde kintu kimu aŋŋambye pressure tagenda kulabika mu kooti yonna. Pressure mikwano gye musabireko nnyo kuba muyinza obutaddamu kumulabako. Ekyokusatu ekisembeyo ddala buli muntu yenna ali eyo nga wali olayikinzeko ku pressure ku vidiyo ye naye bagenda kukima. Etteeka lyazze nti this act of computer misuse ligenda kukola olayikinga otya omuntu avuma abantu, olayikinga otya omuntu avola Katonda, olayikinga otya omuntu avola CDF wa Uganda, olayikinga otya omuntu avola President Museveni. Nammwe abadde nga pressure likes mugenda luzira muwa mutu yomwana abandi gundi likes mpaka luzira mpaka butabika. Mugagaba mwajja kweko banakuta bantu okubasanyawo nakubasibyanga andi mamanyiro otapika screen mamanyiro okusharinga mamanyiro likinga mamanyiro commentinga mumuwaze mumise kabaka gusinze agunde abaye embuza kyebaka ekye kiriwo wogambira nti yasimye alambule kusazalye eriye butabika. Buli muntu eyakinze abadde ngala pressure berango kibaje sala yonna bakukima bwe yambula pressure abuze nabera ngo kimanyi bakukima esawa yonna otherwise nze for God and my country. Ngabizibu ezensonga za pressure saa kaka twetwogerera akuwe bituse nka tuvuddekawo omutala guno guliko entalo waliwo olutalo lwa Nambwayo Nambwayo gwakiri ekintu kino emabega obadde tunaba kuvaayo kunsonjereza nga bino byonna tebiriiwo naye nze nakugambye ojja kukoma kunze
nakugambya buli step etuukawo mu bulamu nja kujjanga njiwe internet buli step etuukawo nja kujja njiwe internet akaliro wakawulidde kati mboli wa pastor wo mboli mukuwa bujulizi mbu yakugamba mbu simanyi be blessed lwaki bulijjo togenda kuwa bujulizi lwaki bulijjo togenda kuwa bujulizi nti yakugamba nti be blessed amaanyi ge mukozesa okutta abantu mugajja walala ate oli ku pastor mbu yakugamba nti be blessed otandika okangiriza abantu nti njakulesa emmere nga siwulirangayo wano mulokola agamba nti pastor yangamba be blessed na omuntu nafa oba omuntu nagwa eddalu oba ne bamugoba ku mulimu gwe be blessed wo yajja kusanyawo future career z'abalala mukwano gwe yaneerumbira nali sikumanyi omwo mwonoonyeza likes ne FM gwe yaneerumbira nali sikwogerangako gwe simanyi nambwayo gwe kenyininyini noneerumbira mu interview bwamwe gye mukolera bu YouTube channel nga temulina content tolina content gwe baba TikTok mbwate okoze YouTube channel wali oyagala ateekayo ki kati saawa zino bibasimbye ate mundiko Shadi some namba yoyo muvubuka ali mu kusaba sente nga agamba alina obwerere bwo yune namba ye ne kuno ku TikTok kwali ali mu kubidiritinga mukwano ne bwodiritinga already mbirina kati kankulage nti nziramu mbikusindikira nti nabifunye dda nkutidde mukwano ne bwono diritinga chat kyowereza kye ndicodinga nga nsisa ku simu endala kyowereza kye nkuba screenshot ojako makunzo okukangiriza mukola edit mu face z'abantu ne muba blackmailing nga mutandiko basaba sente ne bwonegayirira otuvudewo nga tweyongerayo mawulire ag'enjawulo nti jjukira bingi nje bigenda mu maaso mu Kampala ono yavuddeyo n'agamba nti abantu mbu mwakonyera nnyo Lukwago ne mwogerera amafuukule mbu kamukirabe Lukwago mbadde yakyali road mayor kakati akozeewo ki n'otunuulira abawumba tuutu mwagamba nti Lukwago alwanyisa enkulaakulana kakati enkulaakulana ezze mugigumire owino bamugadde ebifaananyi bibyo mbibateereddewo era abantu babaddewo kageeti nga baboyaana naye agenda amataba gabakuba abadde bakolera ku situti ez'enjawulo babagobye kakati eyo enkulaakulana gye mwali mwagala era gye mwettalira mugigumire Erias Lukwago bwe yavaayo okubalwanirira mwamujolonga ne mumuvuma ne mugamba Erias Lukwago tayagaliza Erias Lukwago alina fitina kubagagga bammwe ababaleetedde enkulaakulana n'ekirala Erias Lukwago si ye mukulembeze yekka omulonde ali mu Kampala alimu abakulembeze bangi abalonde alimu ba MPs alimu ba councillors abazi division ne ba councillors abatula ku lukiiko olwa waggulu olwa KCCA ng'ate opposition yeyinayo majority mujjukire Erias Lukwago emabegako eri bwe yaleeta ekiteeso ekiyimiriza ba private developers obutazimba ku myala nantobazi mu Kampala bakansala bennyini betumanyi nga opposition be bamulwana nga bakozesebwa Zahara Luyulika speaker w'olukiiko lwa KCCA era nga abali emabega ya Messi Kiggundu ebirowoozo byonna byaleeta ebirungi ebyali bigenda okugonjoola embeera eno eriwo ne babishootinga down ne bafavoringa abagagga mu Kampala moreover abeeyita opposition Kampala alimu abakulembeze abalanga embagambye Kampala ina umani MP Shamim Malende ye bukyambeera netandika yali ajogeddeko ki era yali akozeewo ki ye nga temumusaba accountability yesi mukulembeze akozeewo ki Shamim Malende akozeewo ki ye nga temumusaba accountability kubanga eno embeera eriwo ekosa abakyala ate naffe abasajja gundi Shamim Malende twamulonda akozeewo ki okulaba nti embeera eno evaawo Shamim Malende akozeewo ki Kampala Central ina MP ewali Central Business Area oyo nga yete musaba accountability kubanga embeera eno egenda ne kubuna era atandise ddo okubuna divisions zonna ettano ezikola Kampala mwezo divisions ettano mulimu abakulembeze abalonde ba councillors ne ba mayors bo bakozeewo ki lwaki Lukwago gumwagala okutikka Olubengo yekka lwaki Olubengo mwagala kulutikka Lukwago yekka si yekka ye mukulembeze omulonde Lukwago azenga abalwanirira Lukwago yavaayo n'agenda kwedikwota za Nema nga yagala kuyimiriza Messi Kiggundu
ne mujeregoli mulabe bwakola comedy omanyi bana Uganda mulabira kumpi ate naddala abaganda abawano sigenda kukirumamu Buganda yali badenga center ya civilization ne enlightenment ne kati Buganda yachuka buli muntu omumba tutu buli muntu omujega omusanga waneno mu Buganda buli muntu omumba tutu buli muntu omujega omusanga waneno mu Buganda kakati esawa ya lero mukaba esawa ya lero muwoloma nenga bye muwolomako omusajja abibalagula n'abagamba nti waliwo ekkobaane wakati w'abanene mu government n'abagagga mu Kampala eri okugoba abanaku abawejjere mu Kampala bezze buli kimu kakati batandise era n'abagamba batandikidde ku mwalanga na Kivubo naye naawe ali ku myalo eyo bwayise n'ewalala bajja kino kikyali kituuza bakansala bamwe ne bamulwana n'aleeta ebirowoozo ebyokugoba aba private developers ku myala n'entobazi baine basaidinga ne bahamu bazaala luyulika ne bakansala ne balya sente ne batunda abalonzi kakati esawa ya leero musafalinga mutandise okukaba nenga amaziga ge mukaba gagonya bye mukaba temuli kasasiro mwerere webale kubanga wekomidde ku Legit TV 256 tubeerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde butereva mawulire nja kubanga ngakuira nja kubanga ngakutuusaako wona wole wona wasenzedde sigala naffe tova